Okutambula kuno okutandikidde ku kibangirizi kya semateeka ne bandi ya polisi nga ebakulembeddemu ne bayita Nakasero Katale ne basala ku park enkadde Arua Park ne bakomekereza Nesti Square. Inspector General of Police abaagaliza ebikujuko bya ssekukkulu ebirungi era abaagaliza okumalako omwaka obulungi. Bano wedda bayimirira nga bwe boogerako n'abantu wamu n'okubakubiriza okuba abeegendereza nga banyumirwa ssekukkulu. Okumalako omwaka omulungi n'okuyingira mwaka omupya katuli mu mirembe banaye mwekuume obumenyi bw'amateeka mwekuume obufere abatambula okugenda mu byalo mulabe nga amakubo tugayitako mu mirembe asensi ni biseera bino nemuzeewale. Nga polisi tubasaba mwe mujaguze n'obuvunaanyizibwa mugezeeko okwekuuma muvuge bulungi abavuga ebidduka awakamulekewo abakuumi. Bano abakuŋŋaanidde ku kibangirizi kya ssemateeka obwedda nga abayimbi ab'enjawulo bwe basanyusa abantu. SCP Hadija Namtebi mkwogerako n'abantu abakuŋŋaanidde ku kibangirizi kya ssemateeka asabye abavuzi b'ebidduka obutavugisa kimama nti kuba eggwanga likyetaaga abantu baalyo. Okuvunaanyizibwa mu nvuga ey'ebikuta ebyo bya bodaboda okwogeraku ku mpisa okufuna ebisaanyizo ate n'okakasa abannayuganda kituli wamu nammwe kubanga mubasaabaza so mutuyambeko okulaba nga tuziiza obubenje mu luguudo. Abataxi abo nabo basaale nnyo owaboda nga yali abamenya amateeka yabitika babiri basatu naye ng'olina kumi na bana kumi na bana oreflectinge ku layini y'abantu ebali emabega eyo abantu emmotoka ziri mu mbeera ki olwakayisanyo kano nti abantu bakasuma bangi aba n'emmotoka ezaaba obwedda kuguudo zimanyi okukola ki so ekibatuleesa tumubeere basaale okutukwasizaako emmotoka eziri mu mbeera embi tezijja kukubo okuteeka empisa ba driver okulaba nti abasaabaze batuuka mirembe ate n'ebintu byabwe ne mutakisi bakola ki babibiramu. Poliisi era esabye abantu okubeera abakuumi b'abalala. Emphasizinge nnyo neighborhood watch kala kumere bakalabaalaba baba neighbor bakwe okulaba nga twetangira Afande Namtebi ye yeetisa obubaka bwa ssaabaduumizi wa poliisi ayagaliza bannayuganda okuyita mu nnaku za ssekukkulu mu mirembe wamu n'essanyu. Wa poliisi yonna police management n'abasirikale ba poliisi ne bannaffe abalala ab'ebitongole ebikumaddembe twala okusa guno okubaagaliza sizoni eno. N'abasirikale abalala nabo boogedde era adumira poliisi mu Kampala n'emirirwano wamu n'abalala basabye bannakibuga okwegendereza kuba batujju bakyaliyo. Nalwekyo ng'omuganda bayogera nti emmuli betefa yonna tugezaako okugwayo mu kiseera kino okusobola okutunga abantu okwekubiriza okutuukiriza obulwayi bwa bwabwe n'okukolagana wamu ne poliisi.
Bebaziza bannayuganda olw'enkolagana gye balina n'ab'ebyokwerinda era ne basaba obutasirikira mawulire gonna agakwata ku bantu be batamanyi. Njagala okubakubiriza nti eteekateeka kijja kutwala maaso okusobola okulaba nti buli mwaka tugenda mu maaso okubeera n'enkolaga eno ate ekyose abantu okunyikira poliisi. Abantu babeerawo embeera mugiroopa ate ne poliisi tugisaba kinga bannayuganda bazze okuloopa oba okubawa amawulire tugatwale kitutwale nga kyabuvunaanyizibwa okulaba nga tugenda mu maaso. Peter Wandeme yabadde ku Radio Delta TV Amasukuru.